wow, wow, wow! Hey! Wow, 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 wow! Hey! Bombe, inye lipima nguka mukartie, na mabalu peredi njo liache watu wanakimbia. Me kwa saa hii, FARDC na maitrize situasyo, dema tunaona kama vitu vitaendeka mzuri. Mzee, unakonfirme hapa tuko wapi na banani viko na jere hapa saa hii? Hapa niko murompo ya Sake, kustasyon, murompo ya Sake. Na situasyo iko sous control la FARDC. Accent. Bien la chukuru. Ma bombe inye lipima nguka mukartie na mabalu peredi njo liache watu wanakimbia. Me kwa saa hii FARDC na maitrize situasyo, dema tunaona kama vitu vitaendeka mzuri. Mzee, unakonfirme hapa tuko wapi na banani viko na jere? Hapa niko murompo ya Sake kustasyon. Nkwaniriza na tegwe mukwano ngofe atugobera iranga nkujukiza nti subscribe updates okuva mu gwanga ya Democratic Republic of Congo ngo kulwanagana ku kyagenda maso mu bitundu ebyenjawulo mu Eastern DRC. Amaje aga sadaka chege kula kino kikabuka. Amaje gana aga sadaka ngagakozesa emundu ezamanyi awamu ne bomu. Kigambibwa nti amaje gano gani mukasuka bomu mu mfoza abayekera aba M23. Era amaje gano agagamba nti ekyagaleta mu Democratic Republic of Congo kwe kulwanyisa abayekera bano aba M23. Ate mu kibuga Sake embera kati ekakanye muko. Era ekibuga kino kiri mu mikono gy'abajasi aba Sadak, abajasi aba Fadak aba Democratic Republic of Congo. Era kigambibwa nti ekibuga kyona ekya Sake abajasi bano aba FARDC bebagenda masono kubanga bakikuuma. Oluvanyuma lwa kazito kebatadde kubayekera aba M23 ababadde mu kibuga kino ekya Sake nga bakiwambye, kigambibwa nti abajasi aba Fadak already bakyeddizadda era kiri mu mikono gyabwe. Ekibuga kino ekya Sake waliwo 30 kilometers okuva mu kibuga eky'Egoma. Era kigambibwa nti kabadde katono nnyo okulaba nti abayekera bana ba M23 batuuka mu kibuga kino ekya Goma. Ng'okulwanagana kuno okugenda maaso, kigambibwa nti abayekera bana ba M23 ku lunaku olwokusatu baakola olulumba olw'amaanyi ne bawamba ekibuga ekya Sake okuva mu mikono gy'abajasi aba Fadak awamu n'ebibinja ebyabayekera okuli FDRL, Wazalendo n'ebibinja ebirala ebyenjawulo. Okulwanagana kwatandika saa 10:03 ez'okumakya. Abayekera bana ba M23 nga bakozesa amaanyi mangi nga okulaba nti bawamba ekibuga kino ekya Sake. Wabula kigambibwa nti amaje aga Democratic Republic of Congo gegatibwako amaje aga Sadak, ekintu ekyagasobozesa okweddiza ekibuga kino ekya Sake. Nga wetwogerera abayekera ba M23 bo bali mu kunyiga biwundu, bakubiddwa Bubinyo era babagobye mu kibuga kino ekya Sake. Abajasi b'eggwanga lino erya DRC aba Fadak, kigambibwa nti bawambye mundu ez'enjawulo okuva mu bayekera ba M23. Era kigambibwa nti bawambye ebyokulwanyisa ebyenjawulo era bino byonna biri mu mikono gyabwe. Kakati abayekera bana ba M23 bakyaganye okubanga bawanika era balemeddeko okuwamba ebitundu ebyenjawulo mu Eastern Democratic Republic of Congo, ng'ekitundu ekya Masisi kyo kyafuuka chawe chiri mu mikono jawe. Amajegano egegwanga era Democratic Republic of Congo bavuddeyo ne bagamba nti abayekera bana ba M23 babalemeseza okubanga bayingira kino ekibuga ekya Sake.
era abakulu bano bagambye nti M23 awamu n'amagye aga Rwanda Defense Forces babadde bakozesa bomu ez'amaanyi okukasuka mu kibuga ekya Goma, wabula kigambibwa nti basobodde okubalemesa okubanga bomu ezo tezikosa bantu mu kibuga ekya Goma. Gavumenti ya Democratic Republic of Congo evuddeyo n'evumirira ekikolwa ekyabayeekera bana ba M23 okozesa bomu okasuka mu bitundu ebimu, era bavuddeyo ne babalabula ne babagamba nti kyonna kye bakola bajja kubakolako, bajja kubanga babamalawo abayeekera bano aba M23. Ngokulanagana kwa kuchagena maso Eastern Democratic Republic of Congo, abantu bo bongedde okudduka maka gaabwe nga basinga tebakyamanyi eka ne mu kibira. Era abaana abasinga kati we twogerera baseparatinze n'abazadde baabwe tebakyali bona, era nga embeera yo si nungi mu Eastern Democratic Republic of Congo. Era kigambibwa nti ekibuga kino ekya Sake abayeekera bano kyabadde baagala okuwamba, kigambibwa nti ekibuga kino kya kibuga ekiyinza okuyambako mu kuwamba ekibuga ekya Goma. Wabula abantu bangi badduse mu kibuga kino ekya Sake nga boolekera ekibuga ekya Goma, era obunkenke bw'obukyali bw'amaanyi mu buli nsonda mu kibuga kino ekya Sake n'ebitundu ebirala eby'enjawulo, olw'ensonga nti abayeekera bano aba M23 bo balina ekigendererwa eky'okuwamba eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo. President Felix Tshisekedi yalabula n'agamba nti tebageza ne bawamba ekibuga Goma kubanga we bakiwamba bajja kololumba ku ggwanga erya Rwanda. Stay tuned and don't forget to subscribe.